wabula mayiga wabula katikiro bali kuandika kwa mubyafayo mayiga bali kuandika kwa musajja gwe Kabaka omulamba no mwambaza nigina guno omwaka muzibu wabula mayiga enseri kujukira musajja gwe no kwata Kabaka wabanno no muze Namibia mumentos nyabu bane guno omwaka muzibu kino sikirabanga ko bucyangamba awe ya rabbi basajja mwe mujoga tonteka mu bibozi bya katikiro nvako nze ya mtu ala mudwali nze ya mtu alayo sanga lya mboko taliyo mbo awolereza kasajja ko banange kati kati nze nali simanyi mbuno nti ali mudwaliro lya omutwe owanda bya konga tegede naze mu mwolereza cha muteke mbitu bya katikiro mayiga bere n'ebintu bye Oinzo kubanga na kubali akasenta ako. Junior yaria. Oinzo kubanga oliomu kubali akasenta ako junior. Sina sente zenaria saga saga baiza we. Tani kagabo zago kunte kambintu bya mwe. Temunte kambintu bya mwe. Ah. Nze agambye na maybe ebiwandike. Pastor Mondo abulidewa. Pastor Mondo ya atero kukolachi. Hakuole reza na mama. Sister Junior, jebaliko. Jendi bulazo gambachi. Ndi bulunji. Chiwa ndiko nachitavyo na ye. Katikiro oyo ye itachidala. Abula simanyi Kabaka wafena mana iguno omwaka tetugenda kwejjusa omutandali mu dwaliro lya mutwe banange kati gwose kati zena sosa kurozo Kabaka pressure gwe bagamba Leero lina kuzizo muwolereza no tugamba mbugwe tojja munonya kati nan munonyeza nze nali manyi bagamba Kabaka pressure nebi agenzo okuva mwana gwereka nokuleka kibi nnyo nze nama gezi gampedde sibitegeera na kati ali nani ya mujanjaba ate nonga mutuweleza mu kinigi na tebeleza nze Kabaka kasta namulaba mu nigi na ne manya nti something is wrong. Omutanda nambala nigina eyolukume mwebitano. Joni ya beda. Beda bulunji. Ni wabula nigina. Kati Namibia ni amu janjaba. Ana. Mwintu nabye bidi ya menga obye unisa. Kati ani ya umuwelekera. Kati dyo mudwaliro ly'obwongo yagenze yatya guno omwaka tetugulabangako muzibu nnyo yagenze ne shasha blessing nze nasooka kulooza Kabaka pulesa gwe bagamba banna kati Germany yavaayo nadde Namibia Awula basajja mwe. Kati mwatugamba Kabaka ali German. Nenvayo wano nemba wolereza. Kati Namibia egenzo okuwandika ekiwandiiko nga birala. Sijja kuba wolereza ku luno. Kabaka namunoonya dda nambula. Ogamba ki sister? Je ndi munange ogamba otya?
Nange kiwandiiko nakirape ne ngamba kaninde sister junior byogereko. Owange nze byantabudde. Ekitegeeza mu bufunze nti Kabaka wa Buganda yagwa eddalo. Nze nasoose kulooza bagamba Kabaka puleesa. Kati Abaganda tukoze tutya? Tubiveemu. Mujali Namibia yaba mugatta waya abula banna. Naye Mayiga waliwo ali musonyiwa. Naye omusajja Mayiga banna. N'obaali emmere n'emukka Mayiga abula Mayiga guno omwaka gugwo. Gwagwetise ate taswala. Ate taswala. Ate taswala wano erutabika. Ne balimu mutwala muli eyo. Kati ye aliyo n'ani? Abaana be bonna saganyamboka ali ku TikTok. Tulabo. Baliwa. Omumbejja yali ku TikTok. Tetubitegeera. Byatusobedde ebiri emengo. Nze kasita nalaba omumbejja nga si byaliko. Ningamba owange. Owange namuziika dda. Kole ekikansirike. Kati ate lwagenze olaba nti omutwe guli butabika. Kati awo tukole ki? Kyokka ng'ate gavumenti ye Namibia yetu yebitugamba. Yebyogera. Kati kituufu kye kiriwa ng'abaana tubalaba ku TikTok babigula bubi na budde eri. Nedda, mulimu ebintu ebikumalamu amaanyi. Omwana yennyini omukulu gwe tumanyi. Alimbibye. Mm-hmm. Mayiga ne maama n'abagereka bw'ajja maaso agamba bannange muveemu abo abayisaamu Obwakabaka amaaso. Kati bannange tukole tutya? Nituina nafe kuseka. Bandi mtu yami ni wa mtukomeza uwa nebutabiko uku. Mpi nafe tugenda netulaba. Ye. Nemumu lambu lako. Eee, kare bye sister. Banna. Kare. Nya. Biebio munnange. Ebintu ebimu bikwase nnaku. Na ye. Niya mutwala yo mutanda. Ani ya mutwala yo. Ngo wange kafeno wange. Tujoge wanji. Nange kafeno wange. Tujoge duwe chimara. Kafeno wange. Ngo wange mne mulwadde. Junior can I say something? Yeah, Junior, get a car, get a car. Ogenda kugira ki? Ne network naye labike yagala kubivaamu eno. Kubanga fenaste tulibe. Wanje? Sister Junior gamba otya? Je ndio ogamba ki? Webali kuweleza na ye njagala kusoka kuwebaza naku zino oba waliwedde mulondo oba walidde bicho oyogere kusanyusa abantu niyo olabika oli mukutufu kabiri aga tukwetangire mukatukuluka nuku tukulaba tukulingiza naye webale ebintu bya Kabaka mu butuufu twagala ndowooza tutandika okubuzaawo ku bantu kubanga kati kireka abantu batutandise okututwala for granted ate nga ne sabotage and malice nawo waliwo abantu abasobola okugikola naffe tufuna betusobola okutangisa kubanga kati webituuse buli muntu yeekuba mpewo abantu b'emmengo teryanyega maama n'abagereka nga tumuwadde ekitiibwa kyenga n'abagereka ina ego tusobola kuvaayo n'otaanya ku nsonga yadde n'ogandi bannaye omusajja aliyebwe oba n'obeerako naye ne tukulaba ng'oli mu ddwaliro naye ati ne tumanya nti waliwo omuntu amuli oku tugenda okulaba tulaba abasajja be tutamanyi be bayimiri kale tubamanyi naye nga be bali eyo kati aba basajja bajjanjaba batya omutanda ddaladdala gavumenti y'emmengo omusajja atubuulira bino enkya tufulumya tulaba biwandiiko birala mu butuufu kati ngamwe ngamu abasajja abakuku navu mukononyereza amazima amatuufu kiki ekiri ku nsi
ey'Obwakabaka bw'e Mengo. Kubanga abantu bakuye ebintu bino tunagenda okukya nga mutuwa amawulire nti omutanda ya kazi baga Kabaka tafa bagamba akoze etya awumudde abadde atya nga mutandika kutubikira bintu bitali mu makulu naye bannaye amazima gali nti story ya Kabaka eno egenda kuvaako ebintu ebisinga okuba ebibi singa Kabaka ono afiira mu bintu ebitategeerekeka. Sigenda kulumiriza mayiga kubanga mayiga atugamba nti omusajja ali bulungi simanyi yalwala mu biki simanyi agenda kutereera naye amazima gali nti junior people are so perturbed by this issue of the Kabaka and why Mengo is very silent. You know why is okubawo silence nga ugamba nti Tamale yasirise kubanga kati gwe Tamale oli blog oliki naye Mengo yonna naye waba wakantu akatono kati nga ishu ya mpuga twalaba abantu bagibuukidde omuntu gwe tugize lwaki tewaliyo muntu avaayo kuwa okutanya okutuufu ekiri ku Kabaka. Mengo bwe bagamba nti Mengo yabulu ajogerera kale katugambe nti mayiga ye yalya bye yalya ne emabega wa mayiga tewaliyo muntu mulala katikkiro tabeerako na deputy katikkiro kale whoever is number two after katikkiro because people are so lost abantu bali bubi fe tuli eno mu buwanganguse naye emboozi eri wano we tuli buli muntu gw'otuusaako obuuza bano bakugamba ebyamayiga tetubitegere. You cannot kati ketu tunaba tuja mbu Kabaka ali South Africa mbu ate kati mbu yalwa damatu chechi mulume ekitufu abantu bakitegere bakimere siye Kabaka yeko mulwadde ne Kabaka webunyolo yalwala ne abantu mubakumedde mu darkness. Nze nabivuddemu sagala bantu kukera ku machano banetike junior nze nabivuddemu ebintu byamwe era sagala muntu kuddamu kumboza mbu junior Kabaka ali wali Namibia ekiwandiko mwakirabye eddwaliro mwalirabye mugende mu mukyalire nango wange mulwadde my dad is sick siraba yo wanamwogerako mutata wa junior mulwadde siraba yo wanabuuza Tamale mirundi seniyali wasimulaba wano so mundeke fenano tuina abalwadde nze bizibu nina bingi kansigazo wange abalangira n'abambejja bwe muli nammwe mutegeera nti oli taata wammwe muligenda ne mumujjanjaba bannange tumale kuba mabeere muliro bwe balitegeera nti oli taata waabwe bajja genda nange nina omulwadde anna tulabirira abalwadde baffe ate tutekeko n'okunoonyaani yatwala Kabaka e Namibia banne tujja kukolako kimu basajjamu ab'e Mengo tukoleko kimu nze ebintu byamwe nabivuddemu kyabyagala so bintu bya Kabaka byebyo bwe bityo we biyimiridde saagala nnyo kubyongerako ate nti abapoliisi mumpite mbu ku sayidi mbu junior wayogedde ki sina kye njogedde nze mbagaa ebintu byabwe wamma tebigatta n'omutaabiraba there is something wrong mbivuddemu okuva na leero nabawolereza wano nga ndoza mutegeera mwe basajjamu ab'e Mengo nenze Kabaka we nategedde mbu ali mu ddwaliro lya mutwe nabivuddemu sikyagala kumbulira bulwadde bulala twasooka netugumira alaje netwebuuza alaje avaawa okuluma Kabaka yuyo ate n'alambula ennyanja kati ayina alaje agenda atya ku nnyanja kanze ebintu byammwe nabivuddemu kati yuyo mbwe kati atali mu ddwaliro lya mutwe kati which is which
Mutubuli de kobu lwadde bumu. Nemo omusajja mwakamulu azendwa denya. Katikiro, obulwadde buli wobu muruma. Obadogo. If it's witchcraft, tuingira masabo tusamire bane Kabaka awone. Bwejiba mizimu nga swaitani, tuingira machaji. Neka titunao yingira atia na fetwe gate kutute, nga tutumanyina bimuruma bitufu. Ate omumbe jasanga liambogo, you are my friend. Bako choyogera. Toso asanga liambogo kula live au ya Facebook notubulida, what's happening with daddy? Haba tunetu kaka na emitima. Na enze mbivudem. Nali wanone pastor mondo. Ati nali wanone pastor mondo. Ungana ya yogera bibi. Musibanya mbu ba mkubide. Musibanya mbu abarangira mbu ba kubida pastor mondo. Nimuga pastor mondo ba jawe nambayo. Pastor mondo. Wama wanji purosi. Junior we bale kweleza. Ngeza ako mwana gwe nae bitulumi omutwe. Tetubitegeera. Ebintu bya Uganda bitulumiza nnyo omutwe naye. Sangali amuko yavudeo na agamba mbu tata wali bulungi. Tewakalabye. Yavudeo nawandika ndi tata wali bulungi. Kati awe nafunide ekirowoozo ekigamba nti oba bali mu stanti nga baagala bakomerere mayigono. Abali ye omugira mu munonya munatuyita aho nga nvuddewo nja okwebaza poliisi olw'okufuna omuvubuka eyakuba omuntu omugere ku street nebaza nnyo poliisi nti yamaze n'emufuna. In fact y'omu ku bakaluplates poliisi besobodde ofuna omuvubuka eyalabikidde mu kavidiyo ng'akuba omusajja omugere. So, police gangs zeyongedde mu kibuga. Obuzzi bw'emisango gangs. Obaze tuyite gaali. Bakuba abantu. Babba abantu. Waliwo ku luguudo lw'express highway. Bakuba emmotoka pavers. Nekati ekyo mugenze mu kimalawo. Can you imagine? Emmotoka emisinde gye giba gidduka speed meter 17. Olina ayimirireli ku express na be moto kapeva ne yefura. Obo nabu menye buwa mateka. Bananga ba polisi na amaje. President. President 7. Tuku 7. Amaje gaje yomo barracks. Kubanga. Embeira etandise okusajjuka. Aba bibe yungiri didala. Okubba abantu ku streets. Kwe yungiri. Okubba amamotoka waliwo anekyengera awo ngova mu kuraundi yebusega odekyengera mu swamp eyo wali ababbi befula abatunda ebikajjo nenga tebatunda bikajjo babbidde abantu mu swamp eyo eyo swamp yekyengera eyo ngova ebusega odekyengera emotoka bazitambula ne bamala ne bekweka mu kiswamp wali so tusaba abatwala ebyokwerinda. Nechiswamp ekiri mukyengera ababbe beekweka mu ekiro ne babbe motoka eziri ku Masaka Road awo. So ebyo byonna bannange amaje mukube ku bantu amasasi bwe kiba kyekyetaagisa ababbe mubakwatisizza nnyo omukono ogutali gwa kyuma mukube ku babbi emiggo. Tukoye bane gangi zize yongede mchibuga. Obubi bwe yongede lwakuba amajega bako atisa chenjo. Mukuwe kubabi amasasi. Ababi bafe. Jimu zino zeba abana basibamu jimu. Jimu ani azifuga. Nusanga bavubuka abato bali mkujuza kanyama bali mjimu. Lwaki temulejuleti nga jimu zizino. Muziteke ko certificate. Buli aina jimu ye wandis. Nabano urumaro kujuza akanyama nga bajenu nga batutugunya. So really. Police nebi okwerinda. Ama jiba gajemu barracks gade ku street.
ababbi bavuddeyo mu binnya abantu batambula n'ebiso edda twabeeranga ne patrols police patrols alawunanga mu bitundu ziriwa kwaliwo ezokweziri ekiro ekiro sanga police ku highways zokweziri patrol ne tubere ne patrols ezirambule ezirawuna ebitundu ekitu ekyo kyali wedda. Nekati buli omu asabirira kutuuka waka bane gangs zeyongedde mu kibuga. Abayimbi abayina gangs. Busimanyi oyina eggaali bakwatibwe. Eggaali agisasula atya? Bakwatibwe. Buli muyimbi nti ayina eggaali. Oyina ebivubuka. Ebibba abantu ebyo bye mutambula nabyo mbu busimanyi okuumwa. Okuumwa wakolera ki Uganda? Tosobagena buli muyimbi ayina eggaali. Kye kiseera akwatibwe. Bw'oba oyagala bakuumi genda ku poliisi. Bakuwa abakuumi. N'eggaali muzisasula mutya? Omuntu obutambula n'abavubuka 30. Babbi. Ne muyingira mu kosati ne mubba abantu ne mutulugunya abantu. Mbukubambu ine gari, nezimala nezesasura. So, really, security agencies, IGP omu pia gwebaka londa ne depute wo, obubi bobu yeyonge de, obu abavubu kabu utambulida ku street yoko echiro, nebu babantu. So, tuteke amanyi mu byokwerinda, tukumeba na Uganda n'ebintu byabwe. N'ababbi mubatte. Tukoya ababbi be mutwala mu kkooti encya ne muta mbu tewaliwo obujulizi. Eri biribba abantu. Enkya ogenda oddira babaalitadde mu ddenizi teriiwo bujulizi bumulumiriza. Mukube ku babbi emiggo. Mubatwale wali ku CMI embuya mubakube. Naye kati abantu tebakyatya. Amanyi olunaamutuusa ku poliisi encya ng'avaayo. Aina mwaba polisi mubuze kubibuze ebiri mwama gezi. Omuntu bamubye atuse ku polisi mu kifo ky'okumubuza ebibuzo obuze bitagasa. Muyamba abantu bannange. N'abantu babakuba ebisa abantu babafumita bw'olaba amawulire every day. There is a story gwe babbye gwe batemudde. Waliwo story yabadde mbokedde. Omusajja yabadde atta abawala. Siriyo kira. Ngatta abawala. Banna abawala ababeera mabaala. Bino mbunkula basajja. Banna abawala mwe. Omanyi lwaki abawala be. Omanyi ebintu bino tubyogerako. Ne gwe junior oyogera biki. But you don't know what's happening. Embeera si ya. Bw'oba otambulidde mu motoka. Locking enzigi. Ababbi batuse n'okugula emmotoka ng'etambula. So, n'olwekyo. Nalabye Frank Gashumba abyogerako. Ate ne bamuyita mbu mu disciplinary committee ya Patriotic League. Gashumba byayogera bituufu. I support Gashumba. What Gashumba is saying is right. We must tackle this crime. Nebi nabalabye mbu mumuyita Gashumba. Over what? Era Gashumba natisatisa mbu emunaba mumuwe ebyokwogera ajava mu PLU. Nze tubaa sina kifo mu PLU. Nze mwali mwagala kumpi ebifo mu Patriotic League nagaana. I want to say what I want. Nze jja kwogera byenjagala. Saagala yo masimu. Mbu ate junior wayogedde kino. Bye byango ba mu bife ebyo kufugiriza mbwa kakati olaba mbugwe yosi nabigoba nze I don't want a place here. Saagala kumanya siteesa kati Kabaka aliwa ebbaluwa yafulumya nti Kabaka ali Namibia mbu mudwaliro ly'omutwe. Kati ya wabade babu za Kabaka jari. Mwake gede jari.
government ye Namibia ya wandish nti Kabaka mbwali mudwaliro lyomutwe mental hospital kati temwala bye chiwandiko kati nze ya chiwandise anti bulijjo mubuuza jali kati mwategedde jali ye Namibia mu mental hospital nze ya chiwandise ekiwandiko lwaki temugende Namibia kati ye yatuuka yatya the king jali mwategeddeyo wadoloza Uganda nyangu mwategedde king maswali jali erawe tugenda okutesa musindike invite mwemwe naba ategedde Kabaka jali musindike invite jali in Namibia naba ategedde king jali ngira da 2025 nga situmanyi kubanga engeri je batuvuga mute tubitegeye Kabaka yalwala omutwe nga tetumanyi era yalwala mwaka kyo Buganda bwavayo dine nebutegeeza abaganda nti Kabaka wa feo Kabaka wa mwe yalwala omutwe era tumutwala Namibia kufunda ii kaimu kama katonda netujogeddwa sister tujogeddwa mwana wa nyaba ata ero wekituuka kufa abafumbo Kati enteekateeka ziyimiridde zitya ez'okujjanjaba Kabaka omutwe. Enteekateeka twagala tusooke before nga tunaba kujjanjaba Kabaka omutwe. Twagala tusooke tumanye kyajja kitya Kabaka okuba ng'agenze Namibia era omutwe gwatandika ddi okulwala. Gavumenti ya Namibia evaayo etya yo newandiika ekiwandiiko nti Kabaka wa Buganda yalwala omutwe era ali mu ddwaliro ly'omutwe. Atenga abakulira Obuganda tebatugamba nga konti Kabaka yalwala omutwe. Kyabalemu okwogera nti Kabaka omutwe gwalwala. Kati ye katikkira ayogerawo ki? Gwe twagala okuwulira ku ddoboozi lye kubanga singa Kabaka yalwala omutwe. Singa yavaayo dda n'atutegeeza nti bannange Abaganda nga bwe mubanja Kabaka naye Kabaka wammwe oba Kabaka waffe yalwala omutwe. Era ne tumusindika mu ddwaliro e Namibia yatugamba ali Germany. Si bwe batugamba? Germany yafuuka Namibia bulijjo. Kale eddwaliro ly'omutwe liri mbibira. Ye abantu abo bali Kabaka yali alinamu yobo ng'ayambadde igundi yobo. Sina yobo eri bagiyita babita bine bibambala ababulungi bwaso manyi bano abawaata emmere ku nnyimbe z'omu byalo. Ssaabasajja kye baali bamwambazizza ekigatto ekyo bano ababulungi bwansi tekigula yadde ennusu ebitaano ine mukama Katonda guno omwaka muzibu aguno omwaka nange sikirabangako kino mulala sikirabangako kino wabula singa mukama asobola atuweereze Yesu omulala ana sibi yangu Junior, ugambo tia bro? Jendi. Ulo njina nisansi okula wakusa angako okogirako na awe. Ne woli wale ekana. Goina eko, oina eko, oina eko. Saga na kule tawa nunga woli wale ekana. Olinga alipu street. Tumale mwama gezi. Bubato yina chifunga woli te wale ekana. Tosi ndika invite. Mujano ne munumi ya matu. Uwali wale kano lingali moroji. Ote saachi. Mwede kona mu. Olimubidongo enjini ya njebaleko jiri wawo. Olimuroji, oliku street toja. Saa kumanyira. Wanji, nawe genda. Njaba ategedde Kabaka jali. Boka bulijomo mononya. Ndoza Namibia yabagambye wajali. Benjagala boka.
Watu manye jari vako. Kwanga, where is the king? Chakunno miyamatu. Janemu, wanji? Sister Mpozo gambe aliwa? Mbwali na mebi ya mduairo liyabara, liyabe metwe. Echuwa nikote wachirabi. Mchanika sinachirabi. Genda no chikebele, chena mebi ya. Ilaka, chikebele. Kwanga, you know what? Uwiga gema gezi. Kaso kenzile yon chikebele. Gendo chikebele olida. Sagala muntu ataina chiwandi yuko wano. Nini? Yabala bie chiwandi yuko. Kwanga gunomaka mzibu. Wanji? Njini ya jebali. Kale, nawe jebali. Zone junior mwali nzita kwa gala nyo. Tosi jako. Junior. Wanji. Yori otia. Jendi. Zone singo kwa gala ku apwenu. Lewe vale vambi. Onsa nyusa. Dawa kako serious. Mbadefa. Kati kwe chwandi kote wasi. Chwandi kote wasi. Kwe, junior. Wangi. Kati mbuka waka. Kati kwa sekerati. Kati ya uchechi sasa. Ati kama kolama kwenda roro fawali na ifulizi. Kwa bye. Kati osini kati amani. Oli wano sheke bintu byetrimbiri serious. Omutandali mudwa lori ya mtu oli wano. Osekasika kati chechi nyumao. Gwechu andiko te wachirabye kati chechi kusesaho. Guno mwaka muzibu. Nzibu changa nzali kwa sigula bangako. Awura maiga. Awura.